Abooluganda gyemuli mbalamusizza gyonna gye mutuusaako engalo. Amannya n'eddoboozi Frankfurt UG Mawanda. Omukama mulungi obudde bwonna. Tugenda kwolekera essaala eya Nnyaffe omulungi Biikira Maria omukuumi w'amaka. Essaala nga bw'ogiwulira, Biikira Maria akuuma amaka gaffe naddala eyo gye tuva. Biikira Maria akuuma ab'eŋŋanda, ab'emikwano. Essaala eno nkulu mu nsonga eyo. So waliwo mukwano gwange eyakajja eno tukola naye yankubiddeko ndowooza weeks nga 2 emabega 3 n'aŋŋamba ayagala essaala eno ne ngirikodinga ne ngimusindikira. Nabadde ndi awo n'aŋŋamba nti naye olaba otya bw'ogiteeka ku channel yo ku YouTube ne tugisomanga ne mba nga ngisobola ogiggyangako kubanga eno mu recordings gallery mubaamu ebintu bingi esobola okumbulako so nandyagadde ogisomanga buli lunaku buli lunaku buli lunaku. Ŋŋamba o tekirina buzibu. N'aŋŋamba ye osobola okuba disclaimer era sitera kukuba introduction nga nkola essaala zino naye yaŋŋambye yansabye nzikiriza. N'aŋŋamba essaala emukoledde bikulu era agisoma nga akyali Uganda era agisoma nga yali giina mu katabo katasobola kujja nako eno naye nze ate mbadde ngimanyi. N'aŋŋamba nti osobola obbagamba n'ogiteekayo ku YouTube esobola okuyamba amaka mangi gye tuva, osobola okuyamba abali e Uganda abagisomera e Uganda. Biikira Maria okukuuma amaka gaffe, tukuuma nga tuli bumu, abaana baffe be twalekayo, mikwano. Essaala nsufu era n'otukolera obulamu eno gye tuwangaalira. Katwolekere essaala. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala ya Nnyaffe Biikira Maria omulungi omukuumi w'amaka. Ayi Nnaabakyala omulungi omwagalwa, nnyina Katonda ataliiko bbala, kulonze olwaleero kuuma enju eno nga ggwe ogitwala. Ayi Nnyaffe omwagalwa, gyonya kawumpuli, omuliro, eraddu, kibuyaga. Kitaase n'okugwa mu bijawukanya n'Ekereziya wo, kitaase n'okulumbwa ababbi, n'okulumbwa abalabe abalala bonna ab'ekyejo. Ayi Maria omulungi, kuuma abasulamu, tukuume nga tufulumamu, tukuume nga tuyingiramu, tutalize tuwone okufa ekibwatukira, tuwonye buli kabi konna na buli kabenje. Otusabire eri Katonda, tunywerere mu kumuweereza kwe, tufe nga tuli baganzi be. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuweere emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukolera obubi, totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Mukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Mukama ali naawe. Weebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Essaala eno owooluganda nnyimpi, osobola ogisoma nga buli lunaku w'ofunye akadde oba ddakiika 10 n'ojja ne weegayirira. Essaala eno ejja kukukolera bulungi. Essaala eno wonna wonna oba misana oba kiro ng'ogenda kwebaka osobola okwegayirira n'okukkiriza okungi ejja kukukolera. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.